muziki ya blue tab koza kadi manamaja ni kabogoza tuwa tuingide wana mutabizu wafuwa bere fama chinta uli chao muziki katugendeo kwa unakuru wale no mkwano tulabe bagamba chi hello mchala Jennifer wangi sebo uli otia mkwano yendi sebo uli otia sebo bampise kadi manamaja ni kabogoza uli kubite fama chinta uli chao muziki nge bananga katona nganje maswaba njinga nonze yom banange mbadde simanyi na kumanyanda banga surprise banange la surprise tukubile ko tukatika 10 ya hamtawana chimchara Jennifer banange nsa bakunyamba nka bidda kabanga na yensa bakunyamba nino mwana wange bananga sensonga chichi omwana docha yagala kusoma ali mwe 6 nayo mwana mwega iliyo genda kusomero tacha yagala kakati mwana mzadde gwe ino kugira na mzadde wo mugamenti mwana wange kola boti ni boti nkubulire tata wange ngezeza ko kubuza mwana wange nkukolere chode kusomera naye omwana aganye mwana tachayagala kusoma lwaki tomuyisa isamu ko kubugo na dayo kusomero nti lwaki tomuyisa mu kubugo butono tuna dayo kusomero banange mukulu munange nawo bitegera omwana bwavubuka afukira nanze nankinga nsobedde ne banange okumanyanga binsobedde omwana wange bwogamba nti leero kanjogereko nga mama ngiye ku ddoboozi eri katuufe ngadduka ewaka amale ennaku nga satu ngewaka taliwo n'olowooza oba yagudde mbatemu oba bakoze batya n'alyoka dda nga puresure zijula kumalawo obumazi omwana olina kumutya kumateeka makakali manange mbabuulire siina kyesikoze mwana kubane wogamba nti kamumme emmere ayogere n'enjogera yabwe eriko ey'omulembe guno nti nze maama ebyo tebindya nze nali ndowooza oba biki ebitamulya nga sibitegeera nabitegeera byaŋŋamba agamba tebindya aŋŋamba mbu tebindya okay ogambe ani nankinga okay katumukubira kutuva ku bere fm ekinta buli ky'omuziki tumwegayiriyeko tulabe munange naye nga naye oteekamu amaanyi lubaale embeera nga naawe embiro kw'otadde bali mukwano webale nnyo naye bambi abatalina manyo katonda bawe ennyama kati laboyi bamwegayira bwegayiriza okusoma oba nabazadde ndaba nti balina weakness yokuba nga tebaatulira baana kubagamba kitu amwatulira naye omwana yeefudde ekirala muyiseeyiseemu ku bugo obutonotono Hello. Nankinga. Hello, I'm not Nankinga. Anyono. I'm Lucky. Ndabika. Siye bwe Nankinga. Banange, ebyo banango baba ntumina bagamba for how long that I'm not you're not supposed to call me Nankinga. Ebyo biba byalumbe nawe. Okay, kali nenga yegwe Nankinga. Yeah. Okay, kakadi bampise kadima ndine nama yanja ni kabogoza tuli ku Beat FM radio. What is it? Kakati Nankinga. Lwaki toyagala kusoma? Don't call me that. But tell to Peter now we binyevyo. Get serious. This is dot com. Kali, Naki. What? Kakati ekiriyo kiri kimu. Mama omuchala Jennifer ya tutume tuogereko nawe. Who ani? Mama we omuchala Jennifer. Balang, oh my god. I don't know. Kati abadde agamba. Mama we agamba. Lwaki toyagala kusoma? Lwaki usasira obusente bw'omukazi omwavu? N'obanga osoma. I knew it. Nategedde. Nategedde. Kati lwaki gwe tomuyi? Lwaki tomusasira? Olaba, you've told me kukwezi gwani? Bampita kadima. Okay. Mkulu, sebo. Bienyabu. Mami byayagala. Biri so, like, biri loko. Tulimlebe.com. Mkulira. Yabitabu all the time. Osegira. Kati nechirala mkwana jange evi tulewa kula nzizi mba njagala evi okusoma kati yebo ya soma ya funa mochi she didn't get anything evi unawati bento jabika haba jebo janga tusha ina na kuyamba no way I'll get married to a rich man you will get married to a rich man of course chita geza ichi ogedi nchia kufundura msajia nga ina sente guwano za sende zijia buzibo zito kutu tewete ya unu gati nja kukula sende zeka kakatika mpise mbwangu nanchinga muzadde unsaba omuwe obudde come on omuwulirize kyakugamba olimu kujjusa gye bujja kati mukazi wattu sente za zireke fine kyadibadde yakire Canada ko she just wasting her money ayo na sente ze aba n'abasajja naffe twagala abantu basomye I know but let me tell you
www.tulimugwa.com tegera and tell her stop disturbing alekela uzi vintu yoku nkeza anga gela kusumero. So how will I see my boyfriend wanji nyabo nga la manteba boyfriend wanginga vintu yoku nkeza vya antekam. I don't want tell her period kakati nanchinga I'm not nanchinga kari wagambe gwani natsi kakati natsi natsi byonna yeah. Nsabo utuyambe uulirize okurajana kwa nyoko mbizi muna kuu tayagala gata mbizi bubilala. Yuma, let me tell you, tell that old lady gambo yomchalo mkade that let her stop wasting her money on me, okay? Wanji mugambe tadamu kunyonone la budela senteze kuunze. I know nja getting a married kuna msajwa ina center. Let's forget I have Mark, I have Matthew, they'll marry me of course. Tuyambe ochome at least chomane ko senior 6. Oh my god, I don't know how I can explain to you kati sebo wanji gambo mchalo ya kuwade namba yangu mama u mchala Jennifer okay whatever I don't care mugambe sina wengenda chikuwa saganya kwa taritabo na ba boyfriend bangi ticho tegeza sigenda kutulamu vitundu viviri. I have to think of my boyfriends at the same time ndo uzene kubitabo ned nanchinga nanchinga I'm nuts. I am bumped a nuts kari nanchi whatever I'm nuts don't call me that nail kari naksi uliriza ukakane usome. I don't know how you understand me. I've said let me concentrate on my boyfriend. I won't do what she wants, okay? Stop even calling me. Nakisi.